ne munange wakati abagamba munange buli omutabula gwe yekwasa stage we yamaze okugwa Gravity nagenda ku page mwana yo mwayagalira entalo n'ateekayo poster niko giteekeyo naga yagambye nti simanya mukama bwati wakoze eki bwasaze mukama asasula simanya mukama asasula simanya mukama akola kyateekayo tusome akati munange yuyo katonda bwatyo bwasasula mukama akola kakati waliwo abaali batandise endoza nalabe ku bulyade ya Washington ng'ateesa nti naye lwaki tetuboycottinga Gravity ono lwaki tetumuboycottinga ate White Band yagambye ki says the man who celebrated when Ivan Drake Carey agambye atya says the man who celebrated when Drake Carey ran off right here on Twitter. My point, you like or don't, like whoever you wish, no one ever stopped you from doing you. Watch it, no Gravity, takweka. Many are happy for other people's failures in silence, and tomorrow they will smile at you. Katoni yabaddamu ate yabaddamu Washington yadagamba nti bantu boycotting emiziki wani wa Gravity kati abayimbi abenjawulo batandika okuvaayo nga bawendowooza zaabwe. I might not side with Gravity's what gesture, but you can't boycott someone's music for speaking out loud. It's a free world, let people speak. Nebirala bingi nnyo kale kakati awo ebyo nabye ebyasikudde on black skin. When is the right time to apologize to people you caused too much pain? Do it now and free yourself from the curse. Abo bonna bayimbi bawandowooza zaabwe kale naye nga ggwanga mujje tuli lwakujjanga 24 nayesayimo nze kyembuuza Chameleone yakola ki Gravity talina obukyayo bwo bwonna yabujja kuki Gravity alowooza wakabi nnyo Chameleone alina omwogerako bannange nedda nze simanyi oba nze abitegeera obubi naye omuntu ne bw'oba tomwagala nga mulinamu obutakkaanya waliwo ekiseera ekituuka ng'ebintu ebimu olina obyerekereza ng'olina obwa kale bw'oba tosobodde byerekereza bikkakoleme kubaako kyogera munno tasobola kubanga promoter ne Chameleone tetumanyi waliwo abapromota abalanga ebivulu naye nga n'omuyimbi ataddemukko oba okitegeera gyebiri naye wakati mu kuba kyonna kye bakoze tosobola kuvaayo n'okisanyukira otyo n'ogamba katonda yayagaliza Chameleone ekibi n'ogamba katonda asasula ne Chameleone buli omu agenda Chameleone talina wasangira Chameleone bakompiitinga tewali naye tekiri baawo asookoze ba Kenzo maybe baani ati nga naye Kenzo naye mukama waate naye yamuleka